Bannayuganda babakunze okwettanira okugaba omusaayi mu kiseera kino amasomero nga gagenze mu Luwummula kino ne kuleeta obbula lyago mu ggwanga. Okusaba kuno kuleddwa ab'ekitongole kya Nakasero Blood Bank bwe babadde ekyabakadde mu disitulikiti ey'Mukono. Ab'ekitongole ekikunganya n'okutereka omusaayi kya Nakasero Blood Bank abakunze Bannayuganda okwenyigira mu kugaba omusaayi nga bagamba nti abayizi abayimirizaawo kati baliiwo. Aisha Ashmira ku lw'ekitongole kino ategeeza nti mu buli Luwummula bafuna ebbula ly'omusaayi so nga obwetaavu bwagwo tebuggwaawo. Highest percentage of this safe blood we get are from high school. So since they are going for holiday, we are likely to have a slight shortage of blood. Abadde ku somero lya St. Cyprian ekyabakadde mu ggombolola y'ekyampis mu disitulikiti y'Mukono mu lusiisira lw'ebyobulamu abantu mwe bafunidde obujjanjabi obuweerere ssaako okugaba omusaayi. We urge the community to respond and donate blood massively. Basinze okugaba omusaayi be bayizi nga bano batubuulidde lwaki bo bakimanyi nga balina okugaba omusaayi. Abakyala abasinga bwe baba bazaala baluzira omusaayi mungi kubanga sagala laba abantu nga babonaabona nga bafiira mu malwaliro olw'okuba nga tebalina musaayi kubamala. Naye tulabye abantu bangi nga bali mu malwaliro bambi nga yeetaaga omusaayi naddala omuntu nga yakazaala. Nakuba mbadde njagala okuyamba abali mu bwetaavu bw'omusaayi. Reverend George Kirumira omusumba w'obusumba bw'ekyabakadde ssaako Francis Kasenya nga yasomerako mu ssomero lino bagambye nti beenyigidde mu kugaba omusaayi wadde ng'ate baabateekako mu kattu malwaliro ne batuuka okubaguza omusaayi kye bagambye nti si kituufu. Kubanga nange kyali kintuuseeko ne tutuuka mu ddwaliro naye omusaayi ne bakugamba nti gwakusasulira ate ensimbi obuwanana. Omusaayi olwo baagunguza ng'emitwalo aba St. Cyprian beegattiddwako eddwaliro lya St. Francis Naggalama n'abasomera mu ssomero lino. Mu kaweefube w'okwetekera ebijaguzo eby'emyaka 25 bukyanga litandikibwawo yali Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kisolwanga kati omugenzi. Twesigamizza omulamwa gwaffe ku bulamu tugamba nti Yesu yajja abantu bafune obulamu ate bakufune mu bujjuvu. Guno gwali omulamwa gwa Ssaabasumba omugenzi Dr. Cyprian Kisolwanga. Singa baali students betwatu emitugamba esomero yafutukuza emyaka 25 tukolewo ki okwebaza Katonda n'okulaga nti tusajja kudde era tukubiriza abantu betanire nnyo okukozesa obutimba bw'ensiri kubanga omusujja mweguli. Henry Nsubuga yakusakidde gure ino.